School Times. Nanga abali wano mukolerera akalambo kamwe buli omukolerera akalambo ko amina yani bigambe byayogera Father Katereka mufa kwa mwimyo mututu mufu Moses Sechiboko yamufuna mukazi olw'ensonga ze yakwanako naye ensonga kwolole yali enkulu kolerera akalambo ko kyalinga kyakusangirira era bangi basekawo naye amakulu mwekyo kyeyayogera gali mangi nkugamba bangi abamanya abatutumufu abafuuka abaganzi betumusa mu nsonda nnya obuzina nga babwatala tiwejajamya wamma ngabeewo basula njala bawazaka ku magendako akalambako wamma ababogulira omwenge bebalisekanga ovuddemo akajja obunakukemanya akalambako wamma tewefuula ngalinamu obwana bukulabya okusomesa oba weezimbe kugamba akalambako wamma akalambako kugamba ebirondera bavuddemo tebibeire ebikamwe akalambako wamma tulabe banja abaliwo n'ensimbi toboni nga teyategekera magenda ge weeko omukulula wabeere wakweyumiriza obengozaye kanisa wajjayo mu kubatizibwa tewaddayo mpaka mu kufa wadde abasabira mulambo gwo era amagenda g'omwana gwe oba omwana bw'ozadde okulimirwa abalisigala abajuliza n'akola mu bulamu bwe yajamya wamma abeewo basula njala awazaka ku magenda go akalambako wamma ababawugulira omwenge bebalisekanga ovuddemo akajja obunaku kemanya akalambako wamma teweefuula ngalinamu obwana bukulabya okusomesa oba weezimbe kugamba akalambako wamma akalambako kugamba ebirondera bavuddemo tebibeire ebikamwe akalambako wamma Program School Times tunigamba mutemi kwana bagiye kumide kamanya nze Ken Music Prefect mugamba mutya mwebaleje mukoze okuvira ddala ku lunaku lw'Emmande paka kampegano lwa Saturday kalagane kafebruary 12 ezakawungezo manya olw'omukaaga mbantusane Program School Times ate nkutwalaganye ate gwe wenna gw'obanga ogisubiddwa inako tategedde bulungi twala Yohana Bogwazina leero tulinda wali olwokutaano tugiddamu zibere ssaawa 9 ne tukulira mu program nga bwe yabadde ku lw'omukaaga oluba lwayita amanya geego era njala okutegeeza abatugoberera genda ku School Times ne Ken Omugonge emikutu gyonna gimugatta abantu Facebook, Twitter, Instagram, YouTube ononye School Times ne Ken Omugonge ate tubere nga tutambulira ddala wamwe bali nnyo abatuwagira era naffe twongera okubategeeza tujja kubawanga ekyo kyokka olaba nkutta olunaku olwo nenga makande tegwendeese olw'omukaaga olusemba mwese tugenda abantu balala tetugenda mu ssomero tetugenda mu community nedda tukuleetera oyo serebu ensi gwerowoozaako abangi gwe mutunuulira gwe mwegonda n'ogamba njagala mbereko nga inginiya MP Honorable ate nno lwaki tumubawa naffe tumulesa olunaku olwaleero mbadde mwamwesunga ddamu akalango muzze mukalaba mugamba Honorable tewasoma nga yagamba nasoma kakati katuwe accountability akayimba ntantona ka St. George ekasengejje wakisonga abaana bagamba kolerera akalamboko mwana gwe ebiryogera ng'ovuddeyo bireme okubeera ebikanga Honorable wandise nsanyusa okulaba ndi musanyufu nnyo okuba nfunye omukisa ate Spark TV okujja mu maka gange okumanya oba ninasoma basasoma accountability n'okutegeeza abazadde abandaba nti tewali kyabugagga kyosobola kuba mwana kisinga kumusomesa accountability mbalirira akayimba kano ndabyo kazinirako nnyo kulerera akalambo nali wakabinyo osagasaga ebyo n'ebirala byobaosuubira kubanga tutandise ono gwe naye si waakuwena tawena okay naye nga nange nja musobola kubanga nange situdde amanya nze Ken njala tweyongereyo mu maaso n'akayimbako ate Honorable abeere ng'asumulula okusoma kwe accountability katumaleyo akayimba mukomere bebalisekanga ovuddemo akajja obunaku kemanya akalambako wamma teweefuula ngalinamu obwana bukulabya okusomesa kuba weezimbe kugamba akalambako wamma akalambako kugamba
akayimba bwe katule kagenze njalo kawerezaako abantu b'omuwakiso Kasengejje okuviira ddala eri ekyaddondo mwebale kubanga ate ensonga ezo muzikwataganya n'okwekumira ku program School Times n'okubanga muwagira nnyo Spark TV n'enteekateeka zaffe zonna amannya nze Ken akayimba ako nga kawedde njagala Honorable atwale butereevu tugenda mu kusoma Honorable wasoma nasoma kakati omuntu yenna bagamba empaka z'omukyalo zibambooko kuba tewaba ssente zakola ki era ddala kati bw'ogamba nti wasoma twagala accountability abaana bali wali bonna abasoma n'abakulu balaba manyi twalinanga omuzego abazadde batusabanga ripoota kati wano wetutuula naffe ntukola ki zijjeeyo zonna tuwe okuviira ddala ku nassale saasoma nassale ffe tetwasoma nassale era nassale balabanga okwonona ssente kubanga amazima twakusomera mu kiseera ekyali ekizibu twakula tuli bakozi nnyo nga tetunatandika kusoma myaka 4-5 awo nga ffe emirimu gy'awaka tugikolera ddala era bya nassale tetwabigendamu twatandika okusoma nga tulina emyaka 6 P1 nebantwala mu ssomero bayita Bugonga Girls School Bugonga Girls School olwo muli luddawa tuli Ntebe ku mwale Nakiwogo ndi wentebe awo ku mwala we Nakiwogo era linda kona newane labo mwana we Nakaseke I'm rubbing shoulders with people from Entebbe Ntebe no gisanze ekyuse nemba kumu n'abantu nga ffe abatasoma nassale osagasaga era ndabona obwana bwaffe buno nga busoma nassale ndabira ddala nti ebintu byakyuka nnyo matiri bonna twetwayambala ku ngatto ffe osaaga ngatto twazambala bukulu oyingidde Bugonga bibeera bitya primary waliwo olunaku olusooka luno ndwagala nnyo nga bakutwala ku ssomero olunaku olwo olusooka nayagala nnyo okgenda okusoma kubanga nalabanga abaana b'abagagga nga bagenda mu nassale okusoma nassale naye ffe nga tusigala waka mu kukola mirimu gya waka kubanga emyaka gyaffe abaana b'emyaka gyaffe bo batandika mangu nga bayitawo bagenda ffe nga tugenda mu nnimiro kulima abanja sibaavu nnyo nebigamba mu kiseera ekyo twatandikiranga mu P1 mu 1900 emyaka gireke bajja kubala mwagala nnyo tubala katubaleke Honorable P1 oyingidde olunaku olusooka nagenda okujjako muto wange yagenda nga akaaba naye nze nali musajja mukulembeze ne mukwata ku mukono ne basooka ne batutwala olunaku olwaddako twetwala naye nga ziri kilomita nga 7 okuva e Nakiwogo ku mwalo okugenda e Bugonga Girls School otegera bulungi twagendanga tudduka ndowooza kukola olunaku lwasooka mu kusoma muzeeyi yatugulira engatto naye oluusi tetwasomeranga na mu ngatto anti ozirabye kaseera ako tezifiitinga bulungi naye wetugenda okusoma nenondebwa nga nakayingira P1 nenondebwa nga class monitor era nzijukira nali musajja mwesimbu nnyo nti abaana sabakkiriza nga kulekaana nga basomesa nzijukira okukwata kibooko nenkuba muto wange obwo si bwesimbu ndabawo olugezigezaawo kandi badde protectinga nnyo muto wange naye yakawukananga bagenda matoleka nenkagamba to keep quiet ekigambo kyenasooka okuyiga ekyoluzungu keep quiet gwe ndi naye olwaleero bannange munsaasira ayinza okuba nga yantwala omusadde ekiro kyolina bambi weerera mu mwana okusoma ntanda gy'omusibidde terimwamwira ebbaluwa gyafunye olwaleero omuzadde okiwunzise ofunye ekitiibwa mu kitundu eky'olubeerera kankuba ensoma ennyo kubanga atasoma alabye bwendi bammazeeko nange ndifuuka muzira nange yaleero mwattu atasoma alabye anti yonna gy'olaga beetaaga Honorable otugambye Bugonga Girls ndabanga eri abawala awo okusooka lyalinga lyabawala lyali issomo ly'abasista eryo abasista bebaliraninga naye lyasooka kuba lyabawala naye oluvannyuma bagenda okulaba nga abawala abamu tebasoma ne bagala okwongeramu abalenzi kati twatuuka mu kiseera ekyo nga bayingiza abalenzi naye nga likayitibwa Bugonga Girls School
Okay. Ate nga waliwo ne Bugonga boy school naye era nga neryo isomesa bwana n'abalero. Omanyi aba social media bazibu bayinza okukateekayo laba Honorable eyasomera mu girls. Okay. Wetukyatambulidde awo. Lyali St. Agnes. St. Agnes. Yes, Bugonga. Okay. Honorable waliwo wano emyaka wano ndoza giba mu 9 awo nga tukuba taekwondo. Kampala teryayimiridde P1 P3 awo P3 P4 kukyali kitya awo twalinga nnyo twalina emizannyo gye twazannyanga era ebimu ku byo byatulemesa n'okusoma obulungi twazannyanga emizannyo nga dduulu ono w'engalo oyo nali wakabi nnyo duulu nga ogwa bugu duulu nali wakabi twazannyanga gogolo era empale ne tuddayo nga ziddugala abazadde ne bakuba kibooko gogolo nga muteekako bigogo waliwo abavugirawo twavugirangawo oluusi naye oluusi twakulanga ebigogo ebigogo by'amatooke ontegera bulungi gogolo oyo twazanyanga tempo twazanyanga emizannyo gyalinga mingi mu kiseera ekyo akapiira nga tukazanyira na mu kkubo ako katuyambanga nnyo okwangu okgenda ku ssomero twakakubanga tudduka wogoba okuba n'odduka n'ogoba ontegera mu P1 P2 era natuuka mu P3 nga entebe nzesingayo emisinde miwanvu kubanga twavanga wala twakompitinga nga n'emmotoka tozanyisa nga bana babagaga batwalira mu mmotoka mukadde wange yalaba nti Bugonga lyali ssomero ddala nga terikola bulungi nnyo naye nga waliwo essomero libayita Lake Vic Primary School kubanga yalengera nti okusomesa omwana maama yakoma mu P2 P3 taata nga clinical officer naye nga maama ayagala twogera oluzungu kati anyumirwa nnyo obwana buno obwa Lake Vic obwali bwogera oluzungu alufuwa bufuuyi oluzungu kati ate ffe nga tuli mu kiganda kyaffe nkugamba ekigambo kye nasooka okwogera kyali keep quiet okitegera n'olw'ensonga eyo mu kaseera ako maama waliwo anti waffe alina omwana mu Lake Vic n'amugyayo amutwale mu kusomera eddala eryali lisingako kakati n'asaba ekifo ekyo nze mba nkiddamu ne baleeta omwana ate asoma nassale okusoma P2 n'abaasoma nassale mu Lake Vic osanga n'okusaba nze nasemba nze nasika nesigala namu naye nga ebintu ebimu byandeeteranga problemu fene kulya fene twagiranga nga tugenda tuddayo eka twagendanga mu fene birabiraawo fene wokukyalo nga tetumukola n'emiyembe olwo mutambula n'akambe oba olinnya kikuba wansi n'okyawuluzaamu n'otandika okulyanga enkima osaaga ekula gye twakulamu gwe teyali nyangu tosanyazanya mugamba mutya mikwana abatweyunzeko abatambulira ku SMS enamba gy'osindikako ne WhatsApp abakuba ku simu mikwano tokuba kubanga obeera otaataaganya mayengo that's why olaba oba toyitamu oba tebakwata olina kubanga osindika SMS oba WhatsApp njagala okubanga nkoonako kuba nange abali present bwe koonako gaba bugambi I'm present Mr. Head Prefect Music Prefect onagambye hi play for me amagenda gange nze Evelyn webale nnyo kubanga atekoli hi Ken thanks for the show play Miss Sirwana by Shiba. Iyi program ya masomero mukwano beranga wetereza. Kebera wotudole ko tudde ku mpiso. Munagambye hi I'm Glaria thanks for the show drop me Amalala. Type Glaria. Hi Ken thanks for the show Simon Egayaza. Ibale Simon kubanga atekoli. Njagala kutumirako Rio waliye Makerere nentumirako omukyala naku nentumirako neboli na bompozi nesenga wange sanyu big webale kubanga atekoli. Ken kumwalo ekasengeje agambye Ken ku programs ze Sivaka yatenga kitufu tavako Ken kumwalo sikasengeje bayita katosi katosi kumwalo webale kubanga naye ku program oje kumide ko tujagena tutambula wetu tutyo nchali ne Honorable Engineer Ronald Bali mwezo owa nakawa Honorable P6 so gisoma ne P7 P6 na gisoma nena soka nesigala mu P2 kati oluvanyuma nentandika okutegera nga bannange bandeseewo ninga nti nezukuka ninga kanteekemu amaanyi nensoma P3 P4 ate P4 nendeeta omuzannyo era nayo nenjiddamu otegera bulungi watandika ku mukaaga olwo ninye era osaaga n'okusaaga gwe naye P5 nerealize nga bannange bagenze abali mu P7 nga ze ni mu P5 otegera bulungi netandika okutya okweraliikira kubanga nali divubuka nga nkuze era nga mu ssomero nzesinzamu n'amaanyi newankwadde nali mu P5 nga kamaanyi ngayina bannange nga bandese netandika kuba wandaze nedda
ngamba okulembera oli mukulembeze ate obwo nga tubasobola kumba bukulembeze nga nkola bubi. Kakati awo nemmaliriza P6 nentandika okubeera very serious, nentandika okutegeera nti okusoma kikulu nnyo. Era nzijukira mu P6 batandika otustreaminga newabirawo competition yaabo nga waliwo class ya A yeyabasirusiru, class B yeyabaddakaawo, class C nga yeyabagezi. Olwo gwe bakuteekamu eriwa nensooka neŋŋenda mu B abali bwe bati midiokazi. Kakati neŋŋamba nina okugenda mu C nensoma n'ebitabo nabisomako mu kkubo. Nali bubi nnyo mu luzungu nga sifunangako 6 nga nfuna 7 8 9. Neŋŋamba nina okusoma oluzungu luno nentandika okusoma oluzungu mu kkubo nkubuulira bulungi. Ate nga nno tuddayo eka tulina n'okufumba emmere, tulina okusomba obusa, tulina okulima. Otegera bulungi twakolanga maama nga teyatuzanyisa teyatukwasa na gloves nga tukola emirimu gyakubanga twali balenzi, abawala nga bakula dda ne bavawo waka. Kati fe abalenzi fe tukola emirimu gya waka n'okukima amazzi nga tugakima mu kilomita 2, twalina taapu emu ku kyalo. Kati emirimu gyaka nga tugikola ate nga tulina okusoma. Twagendanga ku makya ne tugera mu nnimiro abantu bagenda okulunda ente, otegera naye ng'emirimu egyo yona tulina ogika ate tutuuka kilomita 7 okugenda ku ssomero. Kale nno nenfaayo nnyo okulaba nti tukola ki nsoma era bwentyo nenyingira si nengasidda mabega nga ndina omwana obugezi obwana babagagga. Nzijukira Stella, nzijukira muwala wa Kasami, Susan Kasami, nzijukira abaana abo abaali bagezigezi abo. Neŋŋamba nange sijja kuddayo wansi era saddayo wansi. Moko zigenda okujja nenfuna 16. Akayimba bakayita atasomye okuva ku UEFA nga baana bagamba atasomye. Agamba atya muganda wange Ronnie bagenda nkutumiddeko ebali ate kubanga okwasa naye ebintu bijja kutereera COVID ajja kuggwawo ate business yaffe nayo ebeerenga eddamu naffe tukole ku nsimbi. Honorable bwatyo bwakyali tutambulira ddala naye mu nsaasire nze atudde wano kansooke nkole mu katono nnyo bwe nti nkomawo nembalirira ate kutuwa accountability paka waali wano era waabayi nawe yakoma bwati ajja tubuulirawo mujja kutegeerayo tukomewo. School Times.